mukazi ngo ali waka omaka twali gamba omwana wonti kirabo busiru bwabe wamwe loli manyanti avuma gwe kakati buli lwovuma abakola ndi mu 7 obo oli mukuvuma mu 7 kali yala zenti mu 7 musajja mu bikuchalo nenga tayogera nenga kwanisa sente bwataba nazo emirerembe makanga jikola chi nga jitandika chokeno bwaba mu bantu nga chamwa sente aga musajja wange namwagalanga bwali Stani tebakola na yenda gana. Atena na mugamba. Simu li luolaba echia kaya kana. Ntiabela gorodi. Ogenda kulonda kainja kumusota kubana kuka kolachi. Kaya kana. Umusota gujegu kuboji. Kakati uluwale ilo muganda angi kathe kusasi. Uba mwanjinaze kathe kusasi. Umusota guwama zomu kolachi. Umutema. Bali mamanyo kueta kulia. Na hika sitaba ingira momu ze guwama sikini. Tebacha asobola kwekolera yoge yakula kusasira ngalumbi abana abakala moja ku ngudo naye ategeechi batu kubate ebyo kwekolera kati tacha bisobola yamanyiro kusikira kinabaliyao ngatuse e, kusasira agenda kugenda Kampala Road asabirize kubakati okusabiriza kwa muyingide musayi kulingango munyuwe njagobe wasigala kasachi omuze gukuyingira eh kakati alinga Jackie Chan runti kokaina yamuyingira mmoche Kati nono kusabiriza kwa mazo muyingira musayi tacha asobola kwekolerera. Okay, kale oliku mukutu gwa Uganda byogere yanaje sinzira kubate ngo tulaba oliku Yekolela official yanaje sinzira kubate ngo tulaba kubize subscribing ngo sharing ngo commenting sakuno kunyisa mukutu gwa Uganda byogere tuga antu ine mu buli mbere kwa na sikatira kuza kuvumbulira nsonga sakuno kuemboze sali za bulijo nze kakalaamu de asa atali ku kamera anyongere kubate nga kutegeza ntuli wa mune banafa ba biva organic and natural health products bakuyambako kuzigula mubiri mugeri ya mube ndala noru nsonga eyo Product is a biva organic in Sava Ozikoze, Eroze Tanire, as a part as a Kuyamira Dalabunjino. Aji Kabogoza, a sangra said Zekuza Chitigo Majinja, Kurejinja Wali, Iungro Quatanga Kubiza Guatawa is Waves Wavenda Rogan and Akulombe Dua, Mugere Movendala. So enamiri wansi wa screen edge koze se ajikabogoza kulindi lide neje kupata akose dala bulungi nyo club 791 isange basadize busika nyongere kupata nga kutegeza anti club yose kupata ogano digida no chakano nyumirwa valentine yene nakuzomezi nga 18 aliyo nule mwanje arbeka jingo yang d kuingira mtwalo gumogo kagoka no rwensonge yose kupata ogano chakala emere so kupata ngetambya dala bulungi nyo kusaidie no ina Yekolela official gwetu dena yekwadiriza akonye seruganda Ndi musanyufu nyo muganda ngo kubera ko nawo murundi yo murabo badonchaye. Aze. Basi kuchaye buchayi na ye. Ndika magwa. Ndiko chiboko. Ndiko chiboko. Na yade sikuagaliza chibi. Chitofu muganda. So njagala nyo nubira we banga yonna. Bainzo kubaba kukangamu. Nenda techiba angao. Na ye just wabira. Na ye webele ramu. Wabeda we mbela nunga nchi msajia wangi mbamu tute mbuze speed. Mzoka ni mmuleka ni tugia ni tukuwasa ganyampu la mpula. Chitofu. Otherwise bitambula bitia. Bitambula sibu bimu nangi. Atete bitambula bulunji kuwa mwena Uganda mjiraba mafuta gali nye. Mafuta likadu mbuleka. Wali wale omuntu wa NRM. Manyi NRM ye judabantu. Yekolela tutandiki ndio. Linda kukatono. Abajega jega. Kanchite buwenti. Omuntu omujega yayinza okugamba Yekolela gwa talina motoka amafuta ga kosachi. Ninga nemmere joli waka amafuta ge gaditamininge bei yago yayo. Yes. Sukali amafuta ge gaditamininge bei. Yes. Noja we sanga nga kagama amazzi gasobola okulinnya olwa amafuta kubatege pumping agoka. Kagaba amasanyalazi. Buli kimu amafuta ge gafuga ekonomi yegwanga. Bangama muno okulinnya kwa dola. Kuditamininga mafuta ga ditamininga. Yes, amafuta ga so ditamininga okulinnya bado. Bachi ngaba nengamba wow. So, engeri amafuta je gali nyamnange buli kimoja kwesanga cha busere ne hadene kitatuwe unyisa nyofe ngaba na Uganda. Okitegeera? Fenga ba na Uganda tetweka nga nnyo. Buli mayi mu 7 lwa kole ekintu ekitajjansa. Kwecho ateje tubatu musubiramu. Okitegeera mnange. Ekyo kimutaddeko? Ekyo kye tubatu musubiramu. Okay. Boda ziguddwa weze Rwanda leero officially ne Uganda omuntu ateke dwo kuyita ona asala na deri okumala emyaka esatu toyinza kungamba nti wankuba amasasi maguru ate lwontu to okunzijanjaba ate ne nkutendereza
Kitegeera. Waliwo eddembe lyange ery'obwebange. Nga gwe wali walinzijjako kati w'olizza sirina kwebaza. Ekyo kyali kyange ky'oba okoze eki. Ky'oba ompadde nti tolina tusibira wano bwewati ne bwewati nti Museveni ne Muganda ye bafuna obukuku n'obutakkaanya Kagame. Nti ate ffe tukola ki? Fetu kosebwa njofu ebili wezirwani ilo mundo kukulache mundo wevu nabona kati ntalo za weza family omugabo kuba Museveni ni Rwanda yali ya jikuriyeti nganga district ye nachegela kati yo wongo vwa mgama nti Kagame we muweleze Rwanda ambansi ndi seyo ala disingera ya gala yo pasenti ye nachegela yali ya gala yo pasenti ye kati ate Kagame nabu kanagamba neda sebo tojja chikola bwezi eri nsinda amato jifura ego manyu Museveni nsiza afuga mu kujukebe ye Kongo deka komanyu nsiza afuga so kakati Rwanda bali bali mu ntalo za family era wajenzo okulaba Muhozi ye yagenze jeno mwami Muhozi yes sir si jeno oshegera kakati gwe webuze yagenze yo mu kitiki Uganda na minister w'ensonga z'ebweru lwaki si ye yagenze bwe kibanga kyabadde ensonga ya gwanga okay katugambe yagenze yo ku nsonga za byakwerinda nga munnamagye mbadi ye yamusindise kubanga alina kuba wansi wa mudumizi wa machi wa maji CDA wa maji kakati mbadi ye yasindise Muhozi Rwanda okugenda okutebenkera ne bagule w'ensalo Alera wachirabye yagendede na mungoye za bulijjo te yagenze ngaje no mubufunze tata we ya mugambi genda tutabaganye nsonga za fene anko wo na ye chikulumu bya nacha Uganda sikulu wa Uganda e chikulumu bya nacha gudwao cha wedde chicha chigendo leta icho nacho chikulu anti enko enkole gana ne busubuzi ganya busebaganye bugera ojja kwesanga ngatubade tuchaguruba no munyarwanda omu Museveni kati tugenda kuguruba na abanyarwanda bameka Yekolela babiri yo tuveyo baba sikubya kiboko Yes sir. Nyagala tundeko wano mugwangala ati Uganda. Tuli mukalulu akabira abiri mugumukasa mema kaliwo. Tule ba ku bantu akaluka no kaleta abantu banyire wakwada mbali bali one amanyi gasinga kuyolekera mu mwaka guno. Mwaka guwede bira abiri mugumu. Tula ba full figure, tula ba Kusasira, tula ba bajjo, tula ba bani, tula ba bani bajja banji. Eranga batula ganti bafunye mu kinye ekintu. Erali eryali ettaala Eriali raganti mwete muda wa mkwe kubagiza. Tufunamu na mwetu chitani kide mufe. Tugena funamu. Unfortunately, tugenzo kubamu weekend nga Kusasira. Vude ya gamante ya funamu. Do you believe it? Awolo ma. Ya funamu. Eni yale mumlese mabanje. Mujeke mikuwa nongaji Yekolela. Chijicha asura Fabata mbuzanga mjizikiwe. Hey. Omanyate chisingo obukuru wechiranchi gamba abantu. Kusasira mwemu inzo kulaba nti ya funa. Nainga we nagamba stani agaba obugagga stani agaba obugagga bungi stani akuwa naye watu kotwala atwalira mune bya kusanga nabyo kali mwe mwinzo okulanga Kusasira yafuna nainga stani yatandiso kola chi kubanga abo stani abo tebakola nabo kankubuze kibuzo stani yajjo okuzikiriza okubba okutta n'okusanyawo Rita nabo Kenya teyasanyizibwawo Yasini Kauma teyasanyi zibwawo. Dani Chayunete yasanyi zibwawo. Naba Gesira teyasanyi zibwawo. Tom Julunga teyasanyi zibwawo. Na inga bonaba sanyi zibwawo ani. Kakati mbuulira, Museveni see a true definition of a word as Satan. Ye true definition ye chigambo stan. Kuba stan ya jokuba, okuzikiriza, okuta. Nye kubire. Bivunanzi wa, obanku yambe konti bivunanzi wa kunze. Bienjogera. Siku kubawerereza ku mukutu guno. Nyinza okuyamba ko. Gonza gonza mukululimi. Ngonze gonze mukululimi. Kakati mbulira. Waliyo ekigambo ekinzo gonze ekitiyo. Nze bwe mbanja okutegeeza ekitiyo ne gayo ekyo kitiyo. Nare gono nga akayolo omusenyu. Munange ndi Muganda. Simanyi kuseka mabikansamu. Baki nkubira bangamba kino kyogere nga bwe kiri. Ekizimba sinza kiyita bere. Okegera. Chizimba chiba chizimba sika. Tugere mmasu. Hei. Tugere mmasu. Uwe kubide disclaimer. Sikuye mbo. Wangani wajikubie. Naji ye kubide. Elano ogama tebili kumukutu gunu. Bifu nansi wa kunze. Yekolela itongwa. Kakati. Ye itongwa chavawa. Chise sabusisa. Itongwa. Hei. Itongwa. Hei liyavawa. Hei. Nabagamba waliwo msajja. Bwetufana nya dini. Efenate tuwa ya galanga Museveni.
bamuyitanga Habat Kikomeko mutabani wa Ssediabani yasooka okuyeekera Museveni ebituufu. Bano ba Alice Lakwena ba Museveni, ba Yosefu Kony ba Museveni, Chibwetere, simanya baani, kati oyo yasooka okuyeekera Museveni 1995. But fortunately, ate ne yeesanga nga tweddira omuziro gwe gumu. Ate nga tuyina erinnya ly'ekikali erimu, kati amayisa Ssebaga amayisa gaba ga kitange. Nagatwala, nze itongwa. Kale, tugere mmasu, kwa sauni Kusasira. Kafe Kusasira, mwanyina ze wangu. First of all, before nga tanawa kujambia ufuzi, walio mmanyi kochi. Nga iye, yari mtu chikachi. Mmanyi ngomu wale ya singa bani ndongo mu Eagles production. Hit pan hit. Oyo mchala waluta yomuleta nga Kusasira, asumurudezi hit. Ono mwala, nantumi, ubaleta ba Stesha. Huyu yali kamanda wabakazi mu Eagles. Era yensonga lwacha numa. Nchamani gego nagu. Nayo zengoye nezitukula. Namala nazanika muche. Mutaka. Catherine Kusasira bwe yavuddeyo nakaba nasese. Atose kila munaku yangu. Nengwa neri bwenti. Nuwe vulungula. Nasese banangi. Ningamba yeli. Kathe Kusasira. Omuntu bwonywa ngobutwa. Tobusubira kuwo obulamu. Obutwa butabusi. Oshegera. Toyinza kera kumacha nosalawo okunywa tampeko y'obutwa ng'olowooza onywa vitamin. Ogenda kugejja. Oba ofunye vize kutwala emagombi. Kakati olwaleero obutwa nankulu bwe yanywa ng'alaba. Nga teri amukasi. Buli mu kumuleega jjiriwa buli mu kumubimbya jjovu. Ate atukubira enduulu nti bannange mujje mukole ki? Muntaasi. Waliwo alabeeko ku muntu eyeetuze. Omuntu yetuza agenda ko noli gayo LC5 wegu mu olirenna oli bamala kumutta ne bamuwanika kumuti yenkola yabano kakati munnange bwokeera kumacha ne weyambaza omuguwa wekkana wekkanga teriya gukase n'ogweteeka mu bulago ate ogenda okumusanga ngata abadde alwana bulemu mmoto gujja nti abadde yeteeka mu kimuli kino kye basimba omugolo omusajja. Osege, bw'ogweteeka mu guba guyina kutuga ate lwaki olwana nga gumaze okukunyiga gukuleeza ebica gukusibya ejjiribwa. Nakati olwaleero Kathe Kusasira, NRM yagenda mu yekka nekka nga tumulabula nti ogwo muguwa. Weebuze bamisa kya bakuleeta mu ndongo bo lwaki tebagigendamu. Osegera, olwaleero omuguwa guli mu mmotoga atubimbirako ejjovu. Ekintu ekitali kiki? Kitufu, oyo yakola video wano, mwenda mujidukira bulungi nga tulina mukuzika, twali tuva mukuzika mwana chawe yali afudde nga bamukubye amasasi yali Rita. Alaka yali Dani Cheyune. Kati mba ndi mu moto. Mba ndi mu moto kankoma wa nankulunga akozeka video. Yada kola clarification naga makaka video yali yewozeroni. Sente sene yali muyazimuwa. Then lwaki ayogera NRM. Omanyi era nagula machine zinazi waliwo ebintu nze yampa nze ndi ebintu bya sitani abali mu myaka kati nze kankubulire waliwo ebintu ebyeyogerera waliwo ekigambo kye tuyita omwana omujjana nnyina bwenkeera n'ombuuzo oyo mwana oyo yomuko omwana oyo mujjana nnyina toyinza kumbuuza yati oyo kuba kyeyogerera kati ne video yonna ebyagirimu byali bikola ki byeyogerera toyinza kuvaayo ate n'ogyegaana. Ebigambo byayogera teyabyogera. That is the question. Anti kati waliwo n'omuntu asobolokera kumacha n'agula ekintu katugeze t-shirt nge ya Gundi ya People Power. Najambala n'agamba omukulembeze ajimpadde okunyumisa Gundi ye. Anti nenga yajeguli nabagamba abantu twewale nnyo okubeera embizi. Bosesema ekigambo making a sure and todde mu kirya kuba embizi esesema neddamu n'ekola ki. Neria yogere ekigambo kyeweeka kasa ky'onanywererako enkya neruli. Okyegeera? Kakati mukyala wa Sserugga ng'akeera akola akavidiyo wagira NRM ensekunyumire tuva kuziika tuli mu nnaku yaffe. Wagira NRM ensekunyumire bannange nammwe gavumenti yammwe bw'erijja mulinyumira naye nga tuva kukola ki? Tuva kuziika omuntu attiddwa gavumenti gy'ali mu kutembeeta. Kakati omuntu ng'oyo bw'avaayo olwaleero nali ebigambo bye mu Luganda olutuufu abatalina njawulo na kisolo kye bayita embizi nkozesa kugezesa kyekisesema nekiddamu nekirya ki byekisesemye. Kakati ne Kathe Kusasira bwe yavuddeyo nali ebigambo bye nyamba ye ate kati munanga ate byazze bitya
Oshagi yakubidde omulanga bamuwe katika nkubuuza ekibuuzo kimu feno batuwa ewa bo baagamba baweereza ggwanga mu NRM for a better Uganda securing your future Oshagira kakati omuntu ngo baddo weereza Uganda ngabo baddo tugambe kitegeeza nti bulijjoba n'abaana abafate bikwata kazi longazi gwe bakoze eki bakuochezayo kakati lero baganyo kuochayo ojokola ki okaba nabagamba kyanga yo ya kati kaze kusasira kye yakoze kusasira kye yakoze techirina nja ulu kati yala zenti mu 7 mu 7 mu binyo kuchala labiko obu bina inga akwani sase ayogera ku bantu abayogera ku mukazi omu no musajjo bokera novu makatikiro wa buganda obuvu myani saba sajja kuba ya mutuma kuba ya mukola ki ya mutuma omukazi ngo ali waka ummaka twali gambo omwana wonti kirabo obusiru bwabe wamwe loli manyanti avuma gwe kakati buli lwovuma abakola ne mu 7 obo oli mukuvuma mu 7 kali yala zenti mu 7 musajja mu bikuchalo nenga tayogera direct nenga kwanisa sente bwataba nazo emirerembe makanga jikola ki nga jitandika chokeno bwaba mu bantu nga chamuwa sente aga musajja wange namwagalanga bwali kakati olwalero mu 7 ngaye mumanya ali mu crisis ya sente katuba giro ka byanfuna kubane UN bazi mu myezi olutalo le Congo taina sente za kuwaba kusasira kakati bakusasira bavuddeyo batandisa okukola kyokulaga nti ate omusajja gwe nawananga yakoza atya bwati chagira kusasira namugamba twali kalenda awo nga batandikiriza ebintu byabwe ebyokujja abavubuka mu no ebyokuleta nnyo politics wabwe mu ndongo actually n'okulwanagana n'okulwanyisa abali mu ndongo abayinzo situle ndongo kubanga tubadde basomesa eno mu art naye nga bano tebali recognize nga busomesa bwaffe era tubadde bakulembeze naye nga batuyita bayaye kakati tusitudde eddoboozi tuzze mu bifo ebyobuvunaanyizibwa naffe tulabwewo ng'abantu kubanze nabagamba nakeera nga ku macanga ngenda okuyiga audio production yawo ku Kani Records naye nga mama nkuba olw'ensonga abayimbi baayitwanga badonga abayaaya abanywibenya kakati Bobi Wine ekintu ekyakijjeewala ze nti omulimu gwaffe gwa kitiibwa tuli basomesa era tuli bakulembeze mwe bayimbi bamune ne mutandika omumukola ki omukuba kati nalina kusaasira kalenda awo ng'ate ne Mayinja akyali ku mulamwa by then ne mugamba kase bano abasajja batutwalanga kondom maaso gaabwe we batwe batulaba omuntu nga tannakozesa kapiira kagali mpitawa akakwasa bwegendereza kuba kagera muwe essanyu n'okkuuma obulamu naye ate bw'aba amaze okukakozesa ebyetaago ng'ali mu kajjaka akajjaka akenyinyimbwa takoma kajjako mu ngeri ya kenyinyimbwa n'egyakasuula takola ki tamanyayo amaze okukakozesa takyayina kyakakola ki kyakeetaaza kakati kusaasira olwaleero ajjiddeyo ddala kiri ekifaananyi kye nayogerako nti batulabanga kondomu batukozesa bukozesa olumala okubakolera emirimu gyabwe nga batujjako batwenyinyimbwa ne gye batusuula mu kasero tebaagala kukola ki ekyo bakyogera ne wayitawo kabale nnyo ne baddamu ne bakukuta secondly kafe kusaasira yamanya yalemu okumanya nti sitaani tebakola naye endagaano kyusaamuko ku lulimi sitaani tebakola naye endagaano ate era namugamba si buli lw'olaba ekiyakaayakana nti abeera golodi ogenda kulonda akayinja k'omusota kuba nako kakola ki omusota gujje gukubojje kakati olwaleero muganda wange kafe kusasira oba mwannyina ze kafe kusasira omusota gw'amaze omukola ki omutema atajja atuyayaanira bannange kino na kino bannange kino kikye sikoledde pate yankati aha wano ndo we mwawulira omuntu ayagalwa obwagazi n'omuntu atakolera sente n'omuntu ayagalwa olwa sente Bobi Wine alinga omukazi omulungi omusajja omulungi ate ayina empisa ng'abakazi bonna bamwettanira wadde talina kaabawa Museveni alinga omusajja omubi ku kyalo biseegerwa naye ng'ayina sente ze bamugendako lwaki wali owuliddeko ku ffe nga wali ya complaining anti Bobi Wine tatuwa kuba ffe tukolera Uganda temusuubira kubawa tetusuubira kutuwa kati nti ffe tuli mu kulwanira Uganda eterere ffenna twewe n'ali ekalamojja yeewe n'ali egundi yeewe n'ali ekyabadaaza yeewe kyegera naye bo baakolereranga ki baakolereranga kwewa nsawo zaabwe olwaleero kye bali mu kukolaga nti munnange twakolereranga ki
Sawoza kati carrier jukunye na bagenderera omunya soko ku bijinja mu gundi mu njuti andi kati bayino buli bomu mbobasika eriyo wenda banga nti mu 7 aba we sente buli weba chachala nga baba wa sente na yeyo mu 7 weba tv ya kadiwa why bona discuss eriyo gena jukubya isi techa kwata signal ne bokorotia kande mu na muskeriyo bayino buzibu buli bomu abo bolaba buli weba uliranga amanyi gaba kende defebatu fula soketi botu chituwa renti simu webala wanga guwe deko nga batijanga bacha ajinga batereba balabe baba yiti ochegira nenga sentezo za mui wa msoro chino chetuliko tulimu baku bila masenyalaze baba yiti aha chino chetuliko mbo tulimu bacha ajinga kati walaba ono mwala ya niyo ya wechi susube ya niyo na kangubi full figure Aina chisusube. Aina chisusube chiringa zine nkoko nsesele zomcha. So bila bibi. Kakati full figure. Tuwamula bajuzi. Ngavude ya kaya na. President Museveni. Chino na chino. Bandangi. Chino na chino. Matula mumeting. Chino na chino. Kakati ingata wanafi. Aterade mwafu na amani. Bamu hite bamu wata amani ya gugakubefe. Te wana hita at the weekend bili. No na yarumbi. No nebajo na arumba ne full figure na arumba. Ayibajo tanamo mwaini. Tumanyi hindi guundi wajira o nebajo na afuru miaka tambi. Museveni oli musajja muvi. Museveni oli musajja muvi. Gubaba wesu ula munyanja nga umazeno kwesi benjegere boti. Obosu ubiro kuugo veyo. Katibajo lupu ndeko. No na yarumba. Kusasira na jia. Kwe sangalima njia kozeche. Ajay na yatenze chimpe sanyo. Niye strategy ya wajiba kwe sanga wajiba. Manjiru wachinze chimpe sanyo. Feno munchu kachuka tuina ya bantu. Abaga lo sikiri wabalabe. Afuna ama nyiri babalengiri wabaiti babawe senti. Na ye, gonya zifude mnyanja ziku gambi itabanguse. Kati mumu ina, abadeba planning okendo kukola ne Museveni. Mute gidi. Elimu kwe gambo kusasira vya gambi yanti. President Museveni wakua na wibagino mwesuri. Ataka atali kasira kawala nye. Yabi gambo mtu guwa wadabibi kibanga liona. Ya kachiraba. We ya tugambi. Ya kachira bebe tuba denga tubyoge. Labadeta tuulira. Omanyina bagamba. Omusota deguina kusoka kubo joku manyanti gurumba. Oshagira. Muno wa kugamba anti omusota guwabu. Labi. Togu sembe. Liruwa kwa ato mugu genda mugu kube mwena. Na ye uracho gulinda gumare kubo joku. Kusasira omusota gumaze kumubo joku. Na ulirobu kawubu wago. Tuwa kube ndurunge nyumba za feka subi ziku tomuliro. Kusasira leta amazi tuzikize. Na agamba zirinda boru wange ne yebaka. Omuliro gusaze. Gugenze na yegu kuteche. Chitufu, amba ya chitufu ya genda muloni uwa kusika erio wabu ugana. Baba ya genda muloni ya genda yokuruwe. Ati ya gara mwesa sulamina muluani ili akona mwumutimu ugu. Kumaanga soko ulirize. Elacho vola beno Uganda ansete ya gazo. Manye Uganda eneombi. Uganda ringo ruimbo mutalibi gambo. Chiruba ruimba. Uganda ringo mukaze mboko. Kabiri nagi. Atazara. Akubo omugongo. Nenga abakulaba bakwesi imisa. Yekolela ya wasazali. Ngeze zabu geza. Oshege? Yekolela wafegwe tumanyi. Hey, ya wasazali. Zali la gundi. Hey. Nenga zali kwe bakutendera. Akubo omugongo. Nenga kufuluma ya wabwedu. Talima. Yes. Tazala ya nazala tianga kubo omugongo. To inacho omufuna. Nenga emere ya jikorachi. Ajiria. Kati ya Uganda. Uganda abaji ye bweru. Uruwa weza ya fenonji. Uruwa ibi obu gagabi tulina. Itakali ya fedonji. Muna nge batuwezi imisa. Nenga abajirimu. Tutude kuchupachi. Ntemeko. Kati ya kusasira. Tebabi korachi. Tebabi ilaba. Wasoka webuze. Uganda ino soboro gende bulaya. Nge omanyi bulaya ya byuma mumuzira babera mukuma byoto ate wachituka kugundi kuocha okuocha bajita batya sama bajita sama sama kati atenga esize zino kola fe Uganda chote twachirina na yonone dwabano sente zali genze mu dwaliro okujanjaba abalwadde basirimu okugulira abakafuba eddagala ne wesanga kusasira bamuguliddeko emmotoka ya bukadde lukaaga kenzo bebe kuu kenzo tetuina kufiga oshegeeze byambo naye ere wali omukka tewabula muliro bw'otandika okuwulira ebyambo wabaawo ensonga yes kitegeera muganda wange kati sente ezi zaali zijunye eggwanga ne wesanga zijunye abantu bake
Babatono. Basechinomu. Mm. Kakati ebbanga libaziriride. Bali bagamba tuziba miezi weddewo. Ate bakaba kuba bale mala. Tebamanyi kweta kulira. Mm. Bali bamanyi kweta kulira. Naye kasita bayingiramu muze gw'obwamasiikini. Tebakya asobola kwekolera. Leero ge yakulaba Kusasira ngalumbya abaana abakalaamu ajja ku nguudo naye ategeka ekibatu. Kuba ebyokwekolera kati takyabisobola. Yamanyiira okusiikirira. Kusasira agenda kugenda Kampala Road. Asabirize kuba kati okusabiriza kwamuyingidde mu musaayi kulinga ng'omunywi w'enjaga oba wa sigala. Kasachi omuze gukuyingira. Kakati alinga Jackie Chan runti kokaina yamuyingira mmoche. Kati nono okusabiriza kwa mazomu muyingira musayi tacha asobola kwekolerera chovola bebidongo yegwe batendereza bagamba yabiguddewo na yate tasobola kuuli anti agenda ategeka ayimbe mungera mukubuchupa mukazi watu na yate akulaga chaye agenze kusabiriza nenga mukama yamuwa talent yokuyimba era ne moto ke yasoka fetu wajimugulira banna Uganda Esati nyumba ennyonyi yasoka oshegera na ye kintu kye yakola Kusasira kye bayita okulya eji ne wesubye omuwula oshegera kariya yagizannya mwani akalengedde nga ayagala okwaza yagizannya betting kakati emaze okufa ataddamu ffe akola ki akaba kintu ekikyamu ennyo Yekolela ebivulu byazeemu abantu be bakuba obucupa ku mulundi ogusooka tulabe Big Eye King Michael tulabe kale abo be mwalimu atwalanga abeeni aleemu baize okuddamu performinga oba kyakoma kyakoma nze sivunaanyizibwa ku bantu era abantu sinza bagamba nti mukole kino oba mubakuwa oba temubakuwa bati mwe mumanyi ekyokukola okusinziira ku busungu bwammwe oba entegeera yammwe oba firingi yammwe gye bavuga ebatwala bwe muba muwulira nga tebasaanidde kuba baamu balina okubavaamu kubanga bo baalaga nti waliwo nnaggagga w'enensi ffe tuli baavu tetulina na kye tubagamba bakuleetingawo n'eŋŋombo temulina kye mutugamba mmwe aba people power ye mutu wakaki ebbanga lye tubaddeyo mutu wadde kaki Kakati omuntu bw'anaagamba nti munnange tokkirizibwa kutuddamu naye tajja kubeera mukyamu ajja kubeera n'ensonga ze tuwumulamu katono tukomawo